embaga namuddu mazokura namuddu tasuba ko namuddu talyantura namuddu tagakwa ko akasera nga katuuse akanashiba okusobola okulaba nga avaayo omulungi yajjanga ayaka nga ennyonza anti yayingirirawo mu gomese eyali eya blue naye ng'erimu multicolors pannanga omwana yalabika bulungi waggulu yali yesibyeko akatambaala akayero era nga wano yali awerekeddwako abawala abaali bambadde nabo gomas ez'enjawulo ssaako ne ssenga waabwe ow'ensonga era nga wano bajja bamuwujjako olw'essanyu eringi lye yali alina Jagana, jagana, wamazala, jagana, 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 abenchima mukubo bugaru. Jagana, jagana, wamazala, jagana, jagana, jagana. Abenchima mukubo bugaru, gabani rizmuwaro kuja, namuku ya mazima, katere katere zi. Ekiseera nga kituuse nawo bwe batyo n'essanyu basalawo kujja ewa Nashiba okumuwa ku bimuli ebimuli bino byali bingi omwali fruits ssaako ne colors ez'ebimuli ez'enjawulo Oh, my God.
Nakugereza wanga namulaba teyangwa na mukifuba nja siba mbejja nabalangira omwana ogenda nava omukwano ogulya ate taata teri kinyuma nga jjajja wa Buganda nga gw'omumbejja mukafuba oyo alabika yakebera ebigere abewaffe tetwabaza olaba mwanamu watava mukifuba kyomanya nti talivanga wammwe kale kati musumulula obugambo obuli shuga kote tubuwulire atesika nga atwala emberenge owagereko yali abakkiriza abakuŋŋaanye mu kifo kino olinayo kyewandyagadde okuva ewange kitange bw'okkiriza naasemberako wano taata onaaba onkoze bulungi asabe omulamu mukwate ku mwana wange owobuwala mumusitule tulabe obwenjova esobola okulemererwa amasanga gaayo ate naye tosika mukono ngaasika omubbi w'akasimu namubbi bakozese waleero be lunaku nga bamaliriza ku mukolo gw'okumuwa ebimuli bwe batyo ate bamuwerekerako ewa Uthman okusobola okulaba nga beefunya ebifaananyi wamu ne selfies ez'enjawulo Nashiba atuuse obw'omwagalwa we Uthman yali alina ekyambalo ekyali ekirungi okwali n'enkofiira n'akimwambaza n'amuggyako n'enkofiira gye yali alina n'amuwa enkofiira eyali yagendera ku kyambalo kye Kulage mienne nao omutsale mu mavunya byonna